okutandikira musaza Bulemeezi ababaka ba parliamenti abava mu bitundu ebye Nakaseke batadde akazito okubakulira ebyokwerinda mu Uganda eno tibave mu byokuziriisa ebijanjaalo empiso n'okusaagira mu bbomu ezikuba abantu babeeko kye bakola ku nsonga eno efuuse namulanda mu kitundu kyabwe. Ababaka bano okuvaamu omwasi kizzeewo oluvannyuma lw'ebiteeberezebwa okuba bbomu okutulikira mu bitundu bino eby'e Nakaseke mu mirundi esatu egy'omuddiriŋŋanwa mu bbanga ettono ennyo ne kiviirako n'abamu okufa. Bano beebuuza ekiviiriddeko bbomu zino okutulika kati oluvannyuma lw'emyaka ng'amakumi ana egiyise ng'olutalo luwedde era ne bategeeza nti baakusisinkana ng'ababaka abava e Nakaseke balabe kye bazzaako. Omubaka wa Nakaseke South Paulo Kasanalu Tamaguzi Semakula agambye nti bomu zifuuse ekizibu mu kitundu kyabwe era zireeseewo obunkenke nga baagala abapoliisi bave mu byatunoonyereza babeeko ekirala kye bakola. Akakiiko k'abakugu ab'ebyokwerinda bajje basooke bakoleko kye bayita investigations oba okunoonyereza lwaki bibomu bino bibwatukira eno kubanga kino kyabadde kyakusatu eri eyaliwo yabwatuka era bakadde b'abaana abo abaafa bakyabakwatidde ku poliisi bakyaliyo mukomera kati ate ne eyookubiri eyagudde ku kyalo kye bayita Nvunaanwa. So abantu beeraliikirivu nnyo tetunamanya kikigenda mu maaso naye nga bwe mumanyi nga gavumenti yaffe eno batusuubiza busuubiza nti wajja kubeerawo ekikolebwa naye nga tweteeka bwetesi jasi mikono gya Katonda. Omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Nakaseke Sara Najjuma agambye nti minisitule y'ensonga ez'ebyokwerinda wamu n'eyeekola ku nsonga ez'omunda zirina okubaako ne kye zinnyonnyola mu bwangu ddala kubanga abatuuze kati batya n'okugenda mu nnimiro. Ngenda kikola follow up Mateyo illustrating amata ne mulabaga minister bring a statement nataleta naye eno ngenda balemerako until the minister of internal affairs brings that statement kubanga abantu bagenda kubanga bafabulikasera ndi look on something must be done. Wabula CBS bwetuukiridde abakulira poliisi mu bitundu by'e Luweero bategeezezza nti bakyagenda mu maaso n'okunoonyereza nga kaakana abantu bana be bakafiira mu biteeberezebwa okuba bbomu ebibwatuse emirundi esatu mu nnaku ezitali ntono ezitali nnyingi era nga bizino zibalukidde mu bitundu eby'e Nakaseke nga n'abawerako balumiziddwa. Ebyongo bitadde ku mabbali mu ssaza Buddu wabadde wakasatiro ku kyalo Nkoko mu ggombolola y'Ekirumba ekyotera abatuuze bwe beekengedde ekintu ekyefaananyiriza bbomu ssaako n'essasi. Omusasi waffe Ssozi Ssekimpi Lwazi y'alina ebikirawo. Obunkenke buno bubadde ku kyalo Nkoko mu ggombolola y'Ekirumba mu disitulikiti ekyotera abatuuze bwe bagudde ku kintu ekyefaananyiriza okuba bbomu nga waliwo n'essasi era abatuuze olukirabye ne bayita ssentebe w'ekitundu kino Ssekyanjazze Viriano nga naye olutuuse n'asala amagezi n'afuna omugogo n'ateekamu ebintu bino n'abitwala ku poliisi ekaliisizo. Ssekyanjazze Viriano ng'otusanze ku poliisi ekaliisizo annyonnyodde nti ekyalo kibadde ku bunkenke obutagambika ng'era kiyambye nnyo bw'afunye obuvumu obuleese ekintu ekyafaananyizaako vumu ku poliisi ekaliisizo. Omutuuze yaze n'ayekengera ekintu ekyekengedde nti kiyinza okuba bbomu kati n'agamba nti waliwo n'essasi kuba lyalimanyi ne mugamba nja kukeerayo ku makya nteddeyo ku makya essasi nalindaga nandaga akantu nange nenkatya wabula nenfuna omugogo nenkateekamu nekakulebesa mpaka ku poliisi era ssaawa zino ndi ku poliisi nkyalindiridde bajja okwekebejja akantu kano. Baabasirikale ne gye buli kati tebannaba kukikwatako nga bagamba nti waliwo omukugu we balinze ajje abeeko nekyakola. Kula CBS FM nze Ssozi Ssekimpi Lwazi kyotera. Musaza Busiro Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga asabye abantu ba Buganda banyiikirire obulunzi nga bwe bakoze mu kulima emmwanyi nga bayita mu nteekateeka eya mmwanyi terimba kibayamba okuzza Buganda mu kifo kyayo ekituufu. Mu bubaka bwe bwatisse omumyuka omukubiriza olukiiko lwa Buganda olukulu Oweekitiibwa Ahmed Lwasa mu musomo ogubadde ku kitebe ku mbuga ey'eggombolo eya mumyuka wa Kiso Katikkiro ayanjulidde bannabusire enteekateeka empya ey'ekitongole ekya Bukadeefu n'agamba nti baagala kulinnyisa mutindo ogw'ebyobulimi n'obulunzi mu kiseera kino. Nga Bukadeefu ekitongole kya Ssaabasajja Kabaka kye yassaawo okulaba nti nno kituusa abantu ba Ssaabasajja Kabaka ne kibajja ku mutendera ogumu okubateeka ku mutendera omulala okusingira ddala mu byobulimi okulaba nti nno abantu ba Ssaabasajja Kabaka babayigiriza okulunda okw'enjawulo okuva kulunda kuno kwe babaddeko naye babagamba mulunde enkoko nga muli zitaddeko bakiyita value added bazongereko omutindo kati bw'abadde alunda enkoko ekikumi bwe zibanga zibadde zikuwa amagi
level bagabira mu percentage bagena ne baga 60% nkaga ku 10 nekakati wagala bazirundire ddala ngazituka ku maji okuweza level obakiyenda ku 10 ebyebimwe ebyebigendere abantu basaba sajja kabaka bitwagala batukireko ddala. Senkulu wa Bukadefu Mugenyi Musenze Robert agambye nti mu nteekateeka empya gye baleese baagala abalimi n'abalunzi bakyuse endowooza yaabwe bafune amagoba mu bye bakola nga balinnyisa omutindo. Naye abantu oluusi tetukimanya Buganda ku ntikko kye ki. Nga tutunuulira nti ffe nga Bukadefu tuba tugenda okusitula embeera y'omuntu tutandikidde wa. Ekyokulabirako nti ennaku zino omulamu ogukyasinze okukwatayo gwe gw'emmwanyi terimba. Olw'okuba nti emmwanyi abaana abazaaliddwa bonna abasinga abakulu bakulira ku mwanyi ne bamanyo jino gawo jirabirira ng'amagezi twandigayisa amagezi amazaali. Tugenda okuddamu okutunuulira ebintu bino ebize bikyuka mwewulidde nti obutale obumu obuganya ebintu byaffe oba buganya ebintu by'ensi endala olw'okuba nti tukola ebintu mu nkola etali nambulukufu bikola olw'okubula bigundi gundi alunda enkoko nankanunda enkoko embizi kati ze zikobutayo nkanunda embizi ye ndi ate kati anti katulumbe kwali niye okikola nga tofunye magezi ago n'obukugu genda okwesa nganga osigalira mu bitundu eby'omutindo wanendabirira. Nyini ntebe we gombola ya mumyuka wa kiso engineer Felix Mwanje Semuju asinzide mu musomo guno n'asaba obwakabaka bwa Buganda butandika okwagazisa abantu abakola emirimu egifaanagana omuli obulimi n'obulunzi okukolera awamu. Musaza Buddu obuyambi obwavudde mu yafeesi yasaba minisita okudduukirira bannamasaka abaakosebwa kibuyaga n'omuzira butabudde bannabyabufuzi n'abakulembeze abamu mu kitundu kino nga buli omu ategeeza nti ya buleese era ye yabusase. Omusasi waffe Tomusange Kayinja kalukuviire ku ntono. Abatuuze abawerako mu byalo ebyakosebwa omuzira ne kibuyaga mu kibuga Masaka badduukiriddwa n'obuyambi bw'emmere okuva mu ofiisi ya saba minisita. Ebyalo ebyafunye ku byambi buno bwaweereddwa emiruka omuli Bugabira, Kasanje, Kibisi, Kalagala, Katwadde ne Samaria nga bino bisangibwa mu divisioni ya Nyendo Mukungwe wamu n'emiruka omuli Bisanje ne Kirimya mu Kimaanya Kabonera Division. Bwabadde awaayo obuyambi buno eri abakulembeze mu bitundu bino meeya wa Masaka City omukyala Florence Namayanja agambye nti obuyambi buno bwasabibwa akulira oludda oluvuganya gavumenti era omubaka wa paalamenti owa Nyendo Mukungu owekitiibwa Masayas Mpoga Nsamba ng'ali wamu n'ababaka ba paalamenti ab'ebitundu bino so si bannabyabufuzi abalala abatandise okubwetuuma. Wadde tajja kumala bizibu byonna naye kuno kudduukirira era njagala okutwala omukisa guno okwebaza leader of the opposition Honorable Mathias Mpuuga kuba abadde nnyo omusaale mu kusaba obuyambi buno. Buli muntu ateekeddwa okufuna ku buyambi buno agenda bufuna. Ssentebe wa NRM wa Masaka City Ssegawa Katumba yayogedde kati nti wadde NRM bannamasaka tebaagiwa bululu mu kulonda President Museveni ng'omuzadde asonyiwa. Njagala okwebaza government ya Uganda kulemberwa General Yoweri Kaguta Museveni okudduukirira nga buli kaseera ekitundu kye Masaka mukijukira bulungi nti gye buvuddeko era n'ekitundu Baganda baffe abekyana mukaaka bafuna ekizibu kye kimu era government neeweerezayo obuyambi newankubadde nga bwatali badde mukulembeze mulungi olw'okubeera ng'obululu tibwawera bulungi yali badde atufiisa naye tumwebaza omutima ogw'omuzadde ogw'okutusaasira. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Musaza Singo, gavumenti ya Uganda ng'eyita mu minisitule y'ebyobulamu eguze ebyuma ebya sipeeya ebigenda okukozesebwa okuddaabiriza ebyuma mu ddwaliro lya gavumenti ekkulu ery'emityana ebyafa edda nga bimaze ebbanga nga tebikola. Ebyuma bino kuliko eky'X-ray n'ekya ultrasound scan ebyekebejja munda mu mubiri gw'omuntu. Omumyuka w'okubiri owa saba minisita wa Uganda General Moses Ali bw'abadde ayanukula okwemulugunya okw'omubaka wa paalamenti owa munisipaali y'emityana Francis Zaake kwe yatwala eri saba minisita okunnyonnyola ku gavumenti bw'eyimiridde okukuzaawo ebyuma bino okutaasa bannamityana agambye nti gavumenti ensonga eno egikutte n'amaanyi era ebyuma ebya spey ebigenda okukozesebwa okuddaabiriza ebyuma bino bya atuuse era omulimu gw'okubiddaabiriza kugenda kutandika. Omubaka Francis Zaake mu kwemulugunya kwe yatwala eri saba minisita yagamba nti eddwaliro lino ery'emityana liweza disitulikiti okuli Kiboga, Mityana, Mubende, Kassanda, Kyankwanzi n'endala wabula ng'ebbanga ebyuma bino bye limaze nga byafa abantu abakozesa eddwaliro eryo balabye ennaku etagambika.
General Moses Ali agambye nti basuubira nti omwezi guno we gunaggweerako bijja kubanga bizzeemu okukola. Wabula Nampala w'oludda oluvuganya gavumenti mu Parliament John Baptist Nambeshe agambye nti eddwaliro ery'emityana siri eririna lyokka ebyuma ebyafa n'amalwaliro ga gavumenti amalala mangi ebyuma byafa dda. The general state of healthcare services in the country is very wanting. So it is not only confined to Mityana Referral Hospital, but even in hospitals where these equipments are functional, we find that they are not in use at all. They are not used either. It is staffing gaps which are in these hospitals, besides also poor equipment, or both. So government ought to up and ensure that healthcare services are improved upon. Mu masaza Butambala, Mawokota ne Gomba, abakulembeze babavubuka mu district 3 basazeewo batalaage buli ggombolola okusomesa bannaabwe ku ndwadde ya Mukenenya n'ebikolwa ebitabangula eddembe lyabwe. Omusasi waffe Patrick Serugo yalina ebikirawo. Abakulembeze babavubuka mu district ezo bagambye nti bannaabwe bangi be bakulembera mu byalo babulamu okumanya akabi akali mu kirwadde kya Mukenenya, nti ate abaana abawala bangi eddembe lyabwe lirinnyiriddwa nnyo abasajja baseddubuto abalemesezza okusoma wamu n'okubasiiga ebirwadde, nga bino byonna babituuseko mu musomo gw'olunaku olulamba ogubadde ku ofiisi y'omubaka wa gavumenti wa disitulikiti y'e Butambala ebugoye mu town council ey'Eggombe, nga gutegekeddwa ab'ekitongole kinnaggulu Teenage Center n'amyuka RDC w'e Butambala Salongo Kalema Fred Parks. Kawere Rogers nga ye mukiise w'abavubuka b'e Butambala ku kikola disitulikiti eyo ne banne basabye bavubuka bannaabwe nti baba wagire nga batuuse mu bitundu gye babeera. Ye amyuka RDC w'e Butambala Salongo Kalema Fred Parks agambye nti abavubuka bakola ebitundu ebisukka mu 7 ku buli 10, nga n'olwekyo balina okwenyigira mu kulwanyisa Mukenenya, era asabye abeetabye mu musomo ogwo okutambuza enjiri mu bitundu gye babeera. Bakulu, tuteekwa buteekwa kulwana bwezingirire okulaba nti twejja mu siriimu, tulwanyisa siriimu muffe kenyini ne mube tukulembera. Bwe kiba nti abavubuka tukola ebitundu 7-8 mu Butambala ne mu bitundu ebirala, kitegeeza nti siriimu ali muffe, kitegeeza yeffe tumutambuza, kitegeeza yeffe community, era tuba tuteekwa butereevu okwenyigiramu mu kumulwanyisa bw'aba waakugwawo. Kula CBS nze Patrick Serugo. Okuddayo mu ssaza Buddu, bakansala abakiika ku ggombolola ez'enjawulo mu disitulikiti y'e Kalungu bakukulumidde abakulu e Kalungu olw'okumala ebbanga eppanvu nga tebaweebwa nsako yaabwe, ne bagamba nti kino kizingamizza emirimu n'enteekateeka zaabwe. Bakansala abasinze okulaajana bali mu ggombolola y'Ekyamuliibwa, era bano nga bakulembeddwa Muwasajja Godfrey, kansala akiikirira omuluka gw'e Busoga, bategeezezza nti okuva lwe baalayira mu Mwokutaano omwaka guno tebafunangayo yadde omuno gw'ensimbi, era nti mu kiseera kino bayita mu kusoomoozebwa okutagambika bwe batyo ne bawanjagira abakulu e Kalungu beekube mu kifuba babawa akasente kaabwe. Watuweke reserve ziva mu gavumenti, tete ezo zituyambako parliament yaziisa ne batuguza wa akaunti, bakansala bakadde ne baddamu ne bagula wa akaunti zaabwe n'abapya ne bagenda mu revenue ne basasula byonna, naye ku ssaawa ya leero bakansala bali bubi. Kkooti esooka yali yakufunibwa mu mwezi ogw'omwenda nga gutandika, naye n'essaawa ya leero tete tuzifuna, ne bakansala balina ebizibu, balina emikolo, balina okuziika, balina okukambala. Kawe Kalungu, lwaki bakansala amagombolola omukaaga agakola disitulikiti y'e Kalungu tobawa ssente zaabwe? Mu ngeri y'emu, kansala Wasajja Godfrey ategeezezza nti n'omusolo gwe babajjako ku busente buno munene nnyo, nga n'emisoso egiyitibwamu okubawa ensimbi zino mingi omuli n'okugenda mu bbanka e Masaka gye bazifunira, n'asaba waakiri enkola ekyukemu bazibaweere ku ggombolola. Omusolo batujjako mungi, weesanga kansala buli kkoota awa omusolo ogusobeya mu 40. Twebuuza ssente ezo ziraga ludda wa, ate bazitunda nti bazituterekera nti NSSF agenda zituterekera oba tunaazifuna? Kubana abamu bamazeeko ekisaayi kiri ekiwedde ekya 2016-2021, naye ng'ekyamazima ssente zaabwe baazibajjako, naye nga ssente zaabwe tebatubuulidde we baziteeka. Disitulikiti y'e Kalungu ssente zibajja ku bakansala omusolo buli kkoota 40, ssente ziraga ludda watubuulire. Zikola nguudo, ziyamba ku bantu abaliko obulemu, ssente zaffe ziraga wa bazituterekera.
Nyini intebe wakachiko ka district ye Kalungu akavunanyizibwa ku byensimbi Kizito wava munno Seremba mu kuogerako ne radio ye nategeezezza nti ensonga eno agenda kujanja mu lutuula lw'akachiko kano olw'omwezi guno kyokka n'asaba abavunanyizibwa ku nteekateekezo okusasula bakansala bano banguwa okubawa ensimbi zaabwe. Nsaba bakama bange abatwala eggwanika lya disitulikiti tusaba etuyambe akasente ka bakansala abamagombolola okuva lwe baalayira tebafunanga wadde omunwe gw'ensimbi naye tusaba bakama baffe abo balowooze ku bakansala abo kubanga balina okutuukiriza emirimu egyabaweebwa abalonzi naye tebafunanga wadde olukumi kansala nga talina wadde amafuta agamutwala okuziika ekyo bakama bange ngaze ya pasoni wa finance oba atwala eggwanika ya Kalungu district tusaba bakama baffe mutuyambe mudduukirire bakansala abo embeera gye balimu mbi nnyo. Musaza Singa abakulembeze Singo beyanziza Ssaabasajja Kabaka olw'enteekateeka z'ebyobulamu zaataddewo ekitaasizza abantu. Omusasi wa Fesebufu baana ba Kintu yalina ebikirawo. Abakulembeze musaza lye Singo bebaziza Ssaabasajja Kabaka olw'enteekateeka ezitumbula ebyobulamu zaawomyemu emutwe okwetoloola Obwakabaka bwa Buganda bonna. Wano we basinzidde ne basaba abantu ba Ssaabasajja Kabaka musaza ine lye Singo okufuba okulaba nga buli omu alina ky'asobola akiwaayo kwogatta n'okwenyigira butereevu mu nteekateeka zino ez'ebyobulamu ezikulemberwamu Obwakabaka bwa Buganda. Banyonyodde nti mu nteekateeka olutotto Ssaabasajja Kabaka z'akulembeddemu mulimu okukubiriza abantu okugemebwa obulwadde obw'enjawulo ekibayambye okulanga basigala nga balamu kwogatta n'enteekateeka eriwo mu kiseera kino egenda mu maaso ey'okugaba omusaayi okwetoloola Obwakabaka bwa Buganda bwonna. Ssentebe wa disitulikiti ye Kassanda Fred Kasirye Zimula ategeezezza nti yafunyedde ebbaluwa entongole ng'etegeeza nga abakulembeze okuva mu Bwakabaka bwa Buganda bwe bagenda okubeera mu ssaza lino erye Ssingo mu kukuŋŋaanya omusaayi okulaba nga bataasa obulamu bw'abantu ba Ssaabasajja Kabaka mu Buganda ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi guno omwaka guno. Wano w'asinzidde n'asaba bannassingo bonna okuvaayo okujjumbira enteekateeka eno nti kubanga egenda kubeera ku muggombolo okuli eya Mituba etaano Kiganda, Mutuba gumu Kiteregga Bukuya, kwogatta ne Mutuba musanvu Myanzi era eno n'asaba abantu bonna okugenda okuwaayo omusaayi balabe nga bataasa obulamu bwa bannaabwe. Ssebuufu, baana ba Kintu, CBS FM Ssingo. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.